ekivvulu kino kyabadde ku Imperial Royal Hotel mu Kampala nga kyavujjiddwa kampuni okuli ne Vision Group. Kyetabiddwako abantu ku mitendera egy'enjawulo omuli abagagga, abayimbi abamanya bannakatemba n'akulira Vision Group Robert Kabushenga. Ku stage wasoosewo bannakatemba abasanyusiza abantu n'abayimbi ab'enjawulo. Ku ssaawa nnya Maddox agenze ku stage nga ayambibwako bandi ya UB5 eyamukubidde ebivuga olunakuba abantu omuziki ogwabakyamudde awatali kusirisa amakuba ku ssaawa nnya okutuuka ku ssaawa 5 n'ekitundu ez'ekiro. Abaddewo basiimye omutindo gwayolesezza. Adrian Bale Bwanika yakusukidde ku TV.